tuli eno mu bitundu by'ebbunga waliyo omukyala afumisa abaana bano ebiso, abaana bataano omu afudde. Kakati bino byo byennyonnyola byokka era buno butemu newankubadde bubadde sayidi ze era nayo okero sayidi z'eggaba ebbunga oba n'odda eggaba. Naye kati bino byennyonnyola byokka naye nga kyoba teweerabira nti omusaayi gulina okuyiika. Waliwo ebinywa omusaayi. Kakati abutambi kitalo nnyo bubuno bwennyonnyola bwokka ku ttemu lino. Omukyala yafumise abaana be bataano ebiso. Omwana yasoose omwana omukulu yamusazeeko ye omutwe basebo ne bannyabo. Then omwana omulala ye yamusaze ekiso ebyenda ne bifuluma wabweru. Abaana abasigadde abasatu nabo n'abafumita ebiso. Okusinziira ku batuuze batugamba nti zibadde zigenda kuwera ssaawa 11 bw'olenga bw'olaba geeti eno wano amaka gendiko gano geg'omukyala. Okusinziira ku batuuze batugamba nti zigenza okuwera ssaawa 11 ez'okumakya kwe kuwulira omuliro oguteta n'okuwulira enduulu ebadde munda mu kikomera wano. Bagenza okujja okutuuka okutaasa basanze omwana omu ng'omutwe gwasaliddwako dda. Omwana omulala ng'ebyenda byo maama we nga yabisaze biri wabweru nga n'abaana abasatu bo nga nabo yabafumise ebiso basebo ne bannyabo. Babaddusiza mu ddwaliro babatutte mu mbeera mbi ate ono omwana ye yasaliddwako omutwe yatwaliddwa mu ddwaliro naye okusinziira ku batuuze batugamba nti omukyala yafunyeemu obutakkaanya ne bbaawe olunaku olw'ejjo. Baawe n'asimbula n'agenda. Baawe bwe yasimbudde n'agenda abatuuze batugamba nti yakomyewo omukyala nti okusinziira ku busungu yabadde afunye ne bbaawe yemu ku nsonga eyamusazizza abaana be oba eyamufumisizza abaana be ebiso. Naye ate ekyennaku kiri nti olwamaze okufumita abaana ebiso naye kennyini naye ne yeefumita ate munnange mu lubuto era naye atwaliddwa mu ddwaliro. Munda mu kikomera muno emmotoka yo yagikumyeko omuliro oba omuliro munda gwakutte basebo ne bannyabo. Tusaba Mukama Katonda awonye abaana bano abana abasigaddewo naye y'omwana omukulu ye yasaliddwako. Zibadde ssaawa nga 11 nensimuka mu tulo mbadde neebase nensimuka mu tulo nempulira nga waliwo ebintu ebikoonagana nga mpulira ebintu bipaalika bipaasuka neŋŋamba kiki kino. Butyawo nenzigula olumu yange nenfuluma wabweru ngenza okulaba nga motoka erikwaka omuliro. Wembaddeko awo nendaba n'omwana ng'ali mu ddinisa ali kumpita ati anti ngenda okutunula ku mwana ng'omwana ali musaayi ne mubuuza gw'obadde ki. Naŋŋamba mami atusaze ffenna mu nnyumba ffenna n'abannange bonna atufumise ebiso. Ne muddamu ne mugamba ye mami aliwa. N'agamba agenze buti nze nenzirayo mu ruumu nenzigyayo ekisulumuzo kyange nenzija nenzigulayo ennyumba ennene nennyingira okutuuka ku ruumu z'abaana nga zonna nzigadde ebisulumuzo simanyi webiri nga zonna amaze oziggalawo. Buti awo nefuluma wabweru nentandika okukuba enduulu. Awo banneiba ne bakola ki ne bavaayo. Ebyo byendabye. Ayingidde mu kisenge kya maama n'oluggi lwa maama twasambye busambi kubana lwadde yeekaliddeyo. Etwamutuukidde era ne twamusanza mu kitaba ky'omusaayi. Etugezaako okumutuukako okumubuuza bye tugenda okumubuuza mbeera kigyalimu nga tasobola kwogera naffe. Ne tumusitula ne tumufulumya tumugattako n'abaana bana ne tubaddusa mu ddwaliro Uwenzi Medical Center. Kati we twatuseeyo eri nga tugezaako era okwogerera ne maama oba oli awo alinamuuko akategeera asobole otubuulira nsonga ki baba ayingiridde oba wabaddewo obuzibu waffe omwami tetwamulabyeko. Ayingidde mu kisenge kya maama oluggi lwa maama twasambye busambi kubana lwadde yeekaliddeyo. Etwamutuukidde era ne twamusanza mu kitaba ky'omusaayi. Etugezaako okumutuukako okumubuuza bye tugenda okumubuuza mbeera kigyalimu nga tasobola kwogera naffe. Ne tumusitula ne tumufulumya tumugattako n'abiso abaana bataano omu afudde.
okuwona okwangeza embadde mu lumu yange kuba erumu yange erikoota eri wamu nabo. Oluvannyuma w'enkubya enduulu baneiba ne bajja nezijja ne baŋŋamba gulawo geeti nendeeta ekisulumuzo kya geeti ng'ekisulumuzo nakyo geeti atateeka ate kofulu endala ze sirina bisulumuzo nenkuba enduulu neŋŋamba geeti agigadde buti baneiba ne batandika okukuba geeti okuwuuka obubuusi okuyingira munda okuyingira enzigi nazo nga ziriko eki kofulu nazo ne bazisamba ne bayingira ne batandika okugjayo abaana ne bamotoka ebadde wano kumpi ne bateekamu abaana ne babatwala. Tewali emisana ki ekyabaddewo nga kino tekinnatuukawo? buti emisana twabadde wano nze simanyi oba kiki omusajja yazze weyaziza abadde saa 9 n'atuuka bwe yatuuse yasanze taapu eyo nzigule ey'amazzi nga tetumanyi nti omwana omuto agigudde n'abuuza ani akoze eki agudde taapu ne tumugamba nti ate tumanyi kirabika mwana omuto n'atandikira okukola ki okuba nga ali kuyomba nnyo n'ayingira mu nnyumba buti abaana ne bafuna okutya ne badduka mu kisenge beggaliza nange ne ŋŋamba nange kaŋŋendewa mu luumu yange bino biringa ebikaayo buti ye mami n'aŋŋamba ati buti mwenna mudduka muli kundekazeka wano ku dayiningi nze nti nange ŋŋenze ewange bwe yayingidde mu nnyumba era n'asigala ng'ayomba nnyo era ne batuuka okwegwanga nako nga baagala ng'oba balwane. Buti omwana omu n'akwata simu n'akubira mukwano gwa taata we n'ajja musajja oyo we yazze era n'ayingira ne babaako ebibayogeddeawo ne bakakano ne bafuluma bo ne bagenda ffe ne tusigalawo waka. Bwe twasigaddewo waka nga tewali buzibu bwonna buli omu agamba munne nti bannaye tukuliko olutalo luno kino kizze kitya bwe tutyo ne biggwa. Buti zaabadde saawa nga 11 mami n'afuluma n'aŋŋamba ŋŋendako bbunga n'afuluma wabweru n'agenda nze sisitimu eriwo baŋŋamba kayitako mmala okutereza abaana balidde omaze obanaaza oli waddemba okwegendera mu luumuyo era nze we namaze ebyo nenekuba luumu yange mami we yakomeddewo nabadde mpulira nga gulawo geeta ayingira aye ebyaddiridde sibitegedde. Basebo ne bannyaba olaba ekitundu kino we tuli we wali omukyala munansi w'eggwanga erya Kenya asse oba atemyetemye abaana be 5 olunaku olwaleero ababiri ne bafa. Mukulukazi wewangalira wano Pangalira wano Ssebbunga embeera ebadde eti? Embeera ya kikangabwa ky'amaanyi nnyo ddala. Omukyala w'abaana 5 abaseekuuna n'abasanjaga mu ngeri y'ekikangabwa tutidde tuli mu kutya ddala tuwone Bbunga Kalungu tuli mu luka gw'Emakindye ddala tuli mu kutya. Bagambye nti babadde n'obutakkaanya abafumbo. Babadde n'obutakkaanya mu bintu bya nsimbi. Babadde muno okuba nti oli agabanya omukwana awalala kati omukyala n'ava mu mbeera n'agamba nasalawo ake mu baana bazadde abantu afune engeri gy'abagendeza mu nnamba. Amwe abasoose ku gundi asaze atya abaana abo? Abasazisa omutwe okugudde wali ebyenda bivuddemu era fasitiboni we alugenze n'owokubiri alugenda n'abala bali ku bitanda. Ate batugambe naye yesase yesase ebyenda ne biyiika mutuufu kitiisa ekibadde Bbunga Kalungu fekitiisa ffe nga batuuse kubanga bakaba ne badde bantu balungi nga tulizeba ogamba nti mutuufu bagenda kulwanagana. Omusajja mu Nigeria akuze mu myaka ate bagambe mugagga era mugagga ddala abadde alinamu ku ttooke n'ekkunje kakati munaye n'omukyala muuna Kenya abadde omukyala w'eggonjebwa naye tibavudde ne batabuka omusayi ne guyiika wamma gwe tukedde mu kutya mu kikangabwe ky'amaanyi omuntu kitegedde kimutabudde nakka mu baana be bazadde ababe bennyini ate n'abakwata n'abafumita ebiso bagenze kuweesa hospitali abalala bagenze bawola ttaka abalala mirambo tuli mu kutya mutuufu twakava mwokero w'eggabeeri ku kasomero kati tutuse mu kino abantu beno babadde batya bannaaki abantu babakebesa emitwe bakuli batya
Mutufuneyo akuuma akala bantu nalati okukola kino akwatibwe nga bukyali okusinga poliisi okujjanga ng'ate ekikanga bakikoze kiwaddewo kiwedde yabafe kigireeta poliisi kigireeta kujjawo kikangabwa oba kukigendeeza eba enoonyereza ng'ate kimaze okubaawo yekazibwa ebbunga wano ku soya embeera bweto bweri bannamawulire obalaba awo olaba aka crime scene ge maka omubadde ato ekikangabwa kino